Mu katengo k'ekijjukizo leero kakutuusiddwako Dokita Batindira Bamaga Kaddwaliro ya Nkoona. Olwaleero ziri 2 omwezi tuli mu gwa 10 omwaka 2021 oluzingu lwa Mukasa. Era munnange mu byafaayo ebya Buganda n'okwetooloola ebusukkansalo ab'emmamba tebayinza kwerabira mwoyo gw'abaliddawo Mwogeza Ssimbo, Kizito Mustapha, Kanojja Nnume Weegomba, Bikongoliro, Balikanda Kwogera, Ssente Eyogera. Amannya ago gonna gageera gaamuweebwa lwa nsonga olw'ebintu enkulundu, olw'ebintu enkumuliitu by'azze akola naddala mu bantu gy'abadde awangaalira. Ono nno Ssebabinga era munnange mu buli kintu, era ne bwe kiba kizibu anti ye munnange ekizibu akirabamu ate omukisa, era ekizibu akiraba nga kyangu ate akiraba nti kiteekwa okubeeramu omukisa. Akusaba naawe bw'oba okola lubeerera ebizibu byonna by'oyitamu ate obeere ng'obirabamu omukisa, naye ate olemenga kubiddukanga, wabula okubeera ng'obigonjoolanga, naye ate tobyeyitiranga, naye ate tobyewalanga. N'olwekyo ono nno musajja wa kisa, omuteefu, bannange kanjogere nti omukkakamu mu buli mbeera yonna ne bw'eba nzibu etya, ye asigala mukkakamu kubanga akimanyi nti omuntu yenna okukula ateekwa kukulira ku bizibu ebyo by'ateekwa okuyitamu, era ebintu by'ajja asinkana bye bimuleetera okubeera ng'ate akula. Omufumba ng'ogoberera munnange tokolanga ensobi n'omuleetera emmere nga tutaddeeko matooke na nsujju, era naawe omwerabirako awo kubanga bino ye bye twogera bannange tebiba byange, wabula nga ye omuntu era yakugamba nti emmere yonna kasita ossangako amatooke n'ensujju awo nno oba omutuuse nga Nalunga bwe yatuuka Jjuuko. Okuggyako bw'oba oyagala mususulandaggu eyinza okukutuusa e Mulago oba e Buyindi, munnange obyerabiranga. Bannange nkiddamu nti omufumbi w'emmere ebijanjaalo byo bw'oba obifumbye bulungi, ennyama ensiike buli kika ky'olina bannange lekayo, ne bw'eba ntiitiwavu ne bw'eba ng'efaanana etya, naye bw'oba ng'ofumbye ebijanjaalo byo obulungi beera ng'omuleetera ennyama yo ogira ogireka. N'olwekyo era ye yeeyongera n'akugamba nti embeera y'ensawo bannange yenkata mu nju ye, ntegeeza nti embeera y'essanyu eyo nno gy'asinga okwagala mu bulamu bwe era kye kisinga okumunyumira. Era ye munnange bw'ebaawo ekyobeera akyerabira naddala ekya COVID-19 gwe tulimu beekokkola buli lunaku. Omwami ono Kizito Mustapha ekintu ekisinga okumunyiwa era ky'ayagala abalya mmere mukomye kye kintu ky'obutayamba bantu bonna bali mu bwetaavu ababulina naye ate ne babukozesa. Era yakugamba nti bw'obanga ofunye era bw'obanga olina kkirizanga ogabe. Era ekyasinga okwakala kye kintu ekyokulaba nti ayamba ate abantu abatalina. Era agamba nti ensi eno tugiryako makoola, omwavu n'omugagga mwenna nti mugiryako makoola. Ddala ekyo nno Mwami Kizito ky'ayogera yayogera kirabika era kituufu, era kye kirabika ng'omuli w'amayirungi, anti akugamba nti bo bagiryako makoola era nga munnange nga naawe weerabira. Eby'omwami ono bannange tebiggwa malojja, tulidda n'ekitundu ate ekyokubiri. Eno nno y'ettaala y'ebigambo eri abantu era abagamba nti okuyamba muyambe, era abali mu bwetaavu bonna mubayambe. Nkiddamu nti okuyamba muyambe abali mu bwetaavu, kubanga munnange obukya buziba tomanya aliyamba abaana bo gwe wootali. Era mwewale nnyo, era agamba nti mwaweebwa be, era ekyawandiikibwa ekyo ne mu bitabo ebitukuvu ababikkiririzaamu mwekiri kigamba nti mwaweebwa buweebwa nammwe mugabe. Olugero lwaffe leero mu katengo k'ekijjukizo lugamba nti wamma ekitali kyogere kizimba ku mwoyo. Bannange amakulu agali mu lugero luno munnange ga njawulo, era naawe omuntu yenna bw'abeeranga ng'alina ekimuluma Oba bw'obeeranga ng'olina ekizibu, tosirikanga munnange n'otakyogera n'otuuka okufa nakyo. Kyebava bakugamba bajjajjaffe abasookawo nti ekitali kyogere kizimba ku mwoyo. N'olwekyo munnange ofubanga nnyo okulaba nti ekitali kyogere okyewala n'okigamba banno ne kiviira ddala ku mwoyo. Kanojja ennume weegumba, weebale nnyo weebalire ddala. Original copy ya vidiyo eno ogisanga ku YouTube channel yaffe Ekyoto ky'Enju n'Okumanya. Oyinza okugendayo, bw'otuukayo oyinza okugyagala kye tuyita like, oyinza okuweegattako kye tuyita subscribe, n'obeera ng'ogoberera original za vidiyo zonna kw'oyinza ozisanga. Abaagala okuleka ebijjukizo byammwe, abalina obubaka obw'enjawulo, obw'amaloboozi oba obwa vidiyo, obubaka bwonna oba bwa bifaananyi by'oyagala bakujjuukirireko, ojja kuyita ku nnamba yaffe eya 0773 27 61 ate 27. Ennamba eyo obubaka bwonna bw'oba otaddeko era butuyambako ne ku misomo gyaffe egya bulijjo gye tufuna. Baffe Empologoma ya Buganda, ate awangaale.